That is powerful. That's powerful. You can clap better than that. Clap to God in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you so much, worship team. That's so powerful. God bless you. Let's go to the word of God in Jesus' mighty name. Let's turn to Isaiah chapter 54. I'm beginning from verse 10. Isaiah chapter 54, verse 10 to 17. There are just a few verses, 7 verses. Allow me to read them. It says that for the mountains may depart and the hills be removed, but my steadfast love shall never depart from you, and my covenant of peace shall not be removed, says the Lord who has compassion on you. O afflicted one, storm tossed and not comforted, behold, I'll set your stones in antimony and lay your foundations with sapphires. I will make your pinnacles of agate, your gates of carbuncles, and all your walls with precious stones. All your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of your children. In righteousness you will be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. If any stirs up strife, it is not from me. Whoever stirs up strife with you shall fall because of you. Somebody say amen. Shall fall because of you. Behold, I've created the smith who blows the fire of coals and produces weapons for its purpose. I have also created the ravager to destroy. No weapon that is fashioned against you shall succeed, and you shall confute every tongue that rises against you in judgment. This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication is from me, says the Lord. Father, in the name of Jesus, we thank you because man does not live on bread alone, but on every word that comes from above. We receive this word from heaven, fresh manna that energizes, fresh manna that strengthens, fresh manna that revitalizes. Revitalize our spirits today. Revitalize our bodies and our souls. Give us power to impact our surroundings, our work and our businesses. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. This morning I'm talking about grace and power for establishment. Grace and power for establishment. Are you ready for that? In this text, we see the prophet and the spirit of the living God speaking to the children of Israel how God was about to establish them from a state of unfruitfulness, from a state of tyranny and terror, from a state of oppression and affliction, that will establish them from the foundation
and establish them, that will protect them, provide for them, and fight against those who attack them. Allow me this morning to take you through, and so that we can know what God thinks about your circumstance. Then we'll also get to know the foundations of our establishment. And then later we'll see how God establishes us. We will receive this message in an application. Pray and go home and impact our vicinities for the glory of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. I want you to know from the onset that what God decides to do for you, no one can hinder. What God decides to do for you, no one can hinder. I'm not just trying to regain fire. I came when I'm already fired. I'll start to preach right away. I'll speak prophetically and tell you that God has purpose to bless you. Nobody will be able to change you. God has purpose to take you to another level. No one will keep you stagnant. God has purpose to promote you. No one will demote you. Because what he purposes to do, no witchcraft can hinder. No sorcerer can hinder. No army can hinder. Allow me to speak to you prophetically. God has determined to establish you and prosper you. Are you ready for what God is about to do? That says the living God, that I am with you. I've called you out of darkness and made you my own. I've called you with my everlasting love. I love you with my love. I love you with loving kindness. I love you with love that would never end. That is why I gave you my son. I'm not about to leave you in your affliction, but I'll take you. I'll take you out of it. With my strong hand I will redeem you. I will save you, says the Lord. I will protect you, says the Lord. I will deliver you from every calamity. I will deliver you from every attack. It doesn't matter who has been fighting you. I am for you, says the Lord. I am for you, says the Lord. He says, I am with you. I will fight on your behalf. I will provide for you. I will enlarge you to the north. I will enlarge you to the south. I will enlarge you to the east. I will enlarge you to the west. You be so broad. I will establish you. I will establish you, and nothing whatsoever will be able to move you. Because when I'm for you, nobody will be able to fight you. I will build my wall around you. I will be a wall of fire around you. Says the Lord. I will protect you. I will fight your adversary. Whoever attacks you will fall because of my presence. My presence shall be your rear guard. My presence will go before you. My presence will fight for you. My presence will provide for you. My presence will heal you. Says the Lord. I watch over your coming. I'll watch over your going. I'll watch over you in the city. I'll watch over you in the country. I'll watch over you in the morning. I'll watch over you in the noontime. I'll watch over you in the afternoon. I'll watch over you in the evening. I'll watch over you in the night. My eyes will never depart from you, says the Lord. But my eyes will always be on you, to take care of you, to provide for you, to provide for you, to protect you. Yes, I have called you
Yes, I've called you. I will do you with my hand and lead you into your desired future. I have put my thoughts in you and I have put my spirit in you. You are mine, says the Lord. I'm not about to leave you. I'm not about to abandon you. But I'll hold you tight until when you make it. Until when you make it. With my powerful right hand, I say I'll hold you, says the Lord. With my right hand, and I'll lead you to your desired future. I will heal you. I will protect you. I will love you. And everybody around you. And the nations of your generation. And the generations to come. You know that I walked with you. They will know that you were mine. For my name have I put on your forehead to protect you and to make a way for you, says the living God. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. And clap your hands to Jesus. Hallelujah. What God decides to do for you, no one can hinder. Tell your neighbor that what God decides to do for me, nobody can hinder. Speak to your neighbor. Say, what God decides to do for us, nobody will hinder. Let me tell you this morning, God has purpose to bless you. He will bless you. No matter who says yes or no, God has purpose to lift you up. He will lift you up. No matter the forces that challenge you, you are on your way to your desired future. No matter the challenges, no matter the obstacles, God has seen you already at your end. God has seen you already make it there. He will carry you. He will lift you up and make sure that you reach the future. You'll make it in the name of Jesus. You'll be established in the name of Jesus. You'll move in the anointing in the name of Jesus. You'll move in glory in the name of Jesus. You'll grow in power in the name of Jesus. You'll be prosperous in the name of Jesus. Nothing will be able to hinder you. Nothing will defeat you. Obstacles will arise on the way, but it won't be the making of God. God will smite. God will smite whatever comes against you on this life journey. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. I don't fear whether it is an army that advances against me. I don't fear whether witches rise against me. I don't fear whether false prophets rise against me. I don't fear whether enchanters rise against me. I will crush them in the name of Jesus. I will defeat them in the name of Jesus. I don't mind where the big army advances against me. I told you, as long as I am with God, as long as God is for me, we are the majority. I and God are the majority. I and God are more than conquerors. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. You and God are undefeatable. You and God are undefeatable. Tunategera chingamba bakugamba eruzungu ki. I and God are inseparable, unmeasurable, unbeatable,
unchallengeable, tebasobola tusomoza, unmakeable, tebasobola tumenya, unbreakable. tebasobola tumenya. You and God, temugenda kulemererwa, you will not fail. ogenda kutuuka mu biseera bye by'omaaso, Reach in your future, ogenda kuyingira obugagga bwe, reach your ogenda prosperity. kutambulira amafuta go, You move in the ogenda anointing. kuweereza Katonda, You will serve God. ogenda kukikola, You make it. you will make it. Oja chikola. Somebody say, Wabere wagamba. I will make it. Gamba nja chikola. Job said, Yobu yagamba. Job 42 verse 2, Yobu anamubira olwoko. I know my God. Agamba mmanyi Katonda Somebody wange. say, I know my God. Wabere wagamba manyi mu Katonda For wange. I know my God, Kubanga manyi Katonda wange. that he can do all things, Asobola okukola ebintu byonna. and his plans Era pulaani zize cannot be thwarted. tezisobola kukyusibwa. I know my God, Manyi Katonda he wange. can do all things, Asobola okukola ebintu byonna. and his plan for you and me, Era pulaani ze ky'oli nange. nobody can thwart. Tewali asobola zikyusa. Gamba amina naawe. Gamba Katonda wange mumanyi, Say I know my God. asobola okunkolera byonna, He can do me all era things. enteekateeka ze gyendi And his plans unto me, tezisobola kulemererwa, they cannot be flattered. tezisobola kulemesebwa. They cannot be flattered. Embaga y'ejja, Your wedding is coming. kandi obugagga bwe bujja, Your prosperity is coming. obuwanguzi bwe bujja, Your victory is coming. emmotoka y'ejja, Your car is obuwanguzi bwe bujja, receive your victory. naye ekisinga byonna, But above all, ekitiibwa kya Katonda kijja, the glory of God is coming. amafuta gajja, Anointing is coming. obuweereza bwe bunaatera okulabika, Your ministry is about to come. banaatera okusomako mawulire ng'ozukiza omufu, They are about to read the news after banaatera the okulaba They are about to see ng'abalema batambula. the rainbow. Waliwo ebinene Mukama by'akola. They are big things God is doing. His plans for you, Pulani zize gy'oli. no one can thwart. Tewali asobola zikyusa. Tell your neighbor, no one can thwart. Gamba neighbor we tewali asobola zikyusa. No one can thwart. Gamba tewali asobola ziwanyisa. Isaiah 14:27. Isaaya 14 For the Lord has purposed. kubanga Mukama agenderedde. Who can thwart him? Ani asobola mukyusa. The Lord has purposed. Kubanga Mukama Who can ateesezese. thwart him? Ani asobola His hand mukyusa. is stretched. Omukono gwe gugoloddwa. Who can turn it back? Ani asobola ogugjayo. Gamba tewali tuwulire. For the Lord has purposed. Mukama agenderedde. Who can thwart him? Ani asobola omukyusa endowooza. For the Lord has decided to bless. Mukama amaliridde okuwa mukisa. Who can change it? Ani asobola omulemesa. For the Lord has decided to anoint. Mukama amaliridde okufukako amafuta. Who can thwart him? Ani asobola omulemesa For oyo. the Lord has determined to lift you up. Mukama amaliridde Who okusitula. can thwart him? Ani asobola omukyusa For endowooza. my God has stretched forth his hand. Katonda wange agolodde omukono Who gwe. can twist it? Ani asobola ogukyusa Who can n'agugjayo. turn it back? Ani asobola okukyusa Who can n'agugjayo. turn back the hand of God? Ani asobola okukyusa omukono gwa I Mukama. can see the hand of God Ndaba omukono gwa stretched Katonda. upon us to provide. Nagugoloddwa gye tuli I can omukono. see the hand of God Ndaba omukono gwa stretched Katonda. upon you to protect you. Nagugoloddwa gy'oli I can okutuula. see the hand of God Ndaba omukono gwa stretched Katonda. forth to love you. Nagugoloddwa I okwagala. can see the hand of God Ndaba omukono gwa stretched Katonda. forth to anoint you. Gugoloddwa okuwa I mukisa. can see the hand of God Ndaba omukono gwa stretched Katonda. forth to fight for you. Gugoloddwa okulwanirira. Who can thwart it? Ani asobola Who ogukyusa. can turn it back? Ani asobola ogugjayo. He's about to release Anaatera osumulula. what no eye has seen, Amaaso bye what gatalabanga. no ear has heard, Amatu bye what gatawuliranga. no mind has conceived. Endowooza zeetafunanga. That is what God has prepared for you. Ekyo Katonda kyakutegekedde kyakutegekedde. For you. Akitegekedde. For you. Naawe. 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 For you. Gamba mina. For you. Naawe. For you. Gamba mina. For you. Naawe. For you. Naawe. For you. Naawe. For you. For you. Amen. For you. Amen. For you. Naawe. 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 Teri mulogo wa kika agenda
agenda kikyusa. No witch of the candle is going to change it. Teri museza agenda kikyusa. No sorcerer will flatten it. Teri musamiza agenda kikyusa. No witch will change it. Victory nsazewo kwimusa bw'ayogera Victor Mukama. have decided to lift your sense alone. Victory nsazewo kuwa mukisa bw'ayogera Victor have Mukama. decided to bless you sense Victory alone. nsazewo kuwa amafuta bw'ayogera Victor have Mukama. decided to anoint you sense Victory alone. nsazewo kweraga bw'ayogera Victor have Mukama. decided to show myself Victory and sense nsazewo alone. kulwanirira bw'ayogera Victor have Mukama. decided to fight for sense Victory alone. nsazewo kugaggawaza Victor have decided to bw'ayogera Mukama. sense alone. Ani ayinza kikyusa? Can flatten Ani it. ayinza kigamba? Who can change it? Bw'amala naggulawo He opens. teri ayinza kuggalawo. No one Bw'amala can close. n'akuwa omukisa When he blesses, teri agenda gujjulula. no one can change it. Ndagiddwa kukuwa mukisa. I'm commanded to bless you. Ndagiddwa kusumulula amafuta. I'm commanded to receive. Omukisa gwo. Receive your blessing. Twala amafuta go. Receive your Twala blessing. obuwanguzi bwo. Receive your victory. Obwonyeza bwako. Receive your healing. Twala emirembe gyo. Receive your In peace. the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. It doesn't matter who fight against you. Si nsonga bani abakulwanyisa. If God be for you, Katonda bw'abeera ku luyi. who can be against you? Abanga ani omulabe wo y'ani? Tell your neighbor, Gamba ne yibbawo. if God be for me, Katonda bw'abeera ku luyi lwange. who is my enemy? Omulabe wange y'ani oyo? Speak it again. If God be for me, Gamba nti Katonda bw'abeera ku luyi lwange. who is my enemy? Omulabe wange y'ani oyo? Hallelujah. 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 Gamba kamina. I want you to note again Njagala oddemu otegere that kino. your God sees Nti Katonda alaba and knows your circumstance. era ategeera embeera yo. God sees, Katonda alaba, God knows, Katonda amanyi, God feels what you feel. era Katonda awulira ky'owulira. And it's not about just to look at you. Era tagenda kutunuulira butunuulizi. God is about to do something Naye alina kyagenda okukola to show that is by your side. okulaga nti ali ku luyi lwo. Katonda tagenda kutunuulira butunuulizi Olunajja siwuka ng'alaba embeera zikunyigiriza. seeing situation tormenting you. Katonda amaliridde okwegattako God has summoned to join you. okulaba nti ova mu mbeera eyo mu linnya lya Yesu. Come to that situation. Kamiina oba okitegedde. Amen. Mu lunyiri olusooka olwa Isaya 5:4 In verses 1 Isaiah agamba 54, nkulaba mukazi gw'omugumba, he says, I see you barren nkulaba woman. gwe atayonsanga ku I mwana, see you who's barren. nkulaba gwe atayina mwana, I see you have no naye child. sigenda kulekanga But bwoli. I'll not leave you the way you Naye are. olubuto lw'omukazi omugumba The womb of a barren lugenda woman. kusitula omwana. The baby. Katonda tatunuulira mbeera yo n'akulekanga God bwoli. look at the situation and live it the way you Embeera are. lye eritayonsanga ligenda That kuyonsa. voice is going to breastfeed Olubuto somebody. lwe olutaleranga ku mwana That you that are never lugenda conceived. kulera abaana mu linnya lya You Yesu. just let your children Nambye know. gwabadde tabala bibala, You have been obeying the wetera voice. okubala ebibala mu linnya lya Yesu. You are about to pay your Gwabadde voice. talaba makungula, To you who has a silver amakungula harvest. gajja gy'oli mu linnya lya Yesu. Harvest is coming Kubanga after you. Mukama bw'atunula Because when God looks, amanya ky'oyitamu, He knows what to go ate through. takusaasira busaasizi, And does not just pity naye you, abaako ky'akola. but He does something for you. We serve a God Tuweereza who Katonda is not just sympathetic, abange atatusaasira but we butaasizi, serve a God naye tuweereza who is Katonda empathetic. oyo akwatibwako When he n'akola. looks at what you're going through, Alaba biki he by'oyitamu, feels really what you feel. awulira ky'owulira. He feels even more like your parent can feel. Abange awulira ky'owulira okusinga bazadde bwe basobola He okiwulira. feels more than anybody can feel. Awulira okusinga omuntu yenna He basobola okiwulira. feels what you feel. Awulira ekyo I ky'owulira. said, God feels what you feel. Ngambye Katonda awulira ky'owulira. The pain you are going through, Obulumi bw'oyitamu you are not going through it alone. tobuyitamu weka. God is right there with you Katonda ali awo to naawe comfort you. okuzaamu amaanyi. He's there with you Wali ali naawe to change the circumstance. okukyusa embeera. He says in verse 11, Ayogera mu nnyiro 11 that you is afflicted, nti gwasooka he is anyigirizibwa, tossed to and fro by the storm. gwasukundibwa n'omuyaga. There is somebody this morning. Waliwo aliwo n'ekyo There y'olwaliro. is somebody this afternoon. Waliwo aliwo n'emisana You gw'olwaliro. have gone through storms. Oyise mu muyaga mungi. You've gone through storms. Oyise mu muyaga mungi. Storms at the workplace. Omuyaga gy'okolera. Storms in your marriage. Omuyaga mu bufumbo bwo. Storms in everything you are doing. Omuyaga mu buli kyonna ky'okola. Storms up with people. Omuyaga n'abantu b'olinawo. Storms in
your home, omuyaga mu makago, storms with your neighbors. omuyaga ne bannayiba bo. God sees the storm. Katonda alaba omuyaga God ogwo. sees your affliction. Katonda alaba okunyigirizibwa God kwo. sees us who toss you here and there. Katonda alaba kusukunda wano ne He wali. sees your affliction. Alaba okunyigirizibwa kwo. He sees that you are not comforted. Alaba nti toteredde wooli. And he says, Era agamba I'm about to comfort you. n'atera okuzzaamu amaanyi. Jesus is your comforter. Yesu Kristo yazaamu I said amaanyi. the Holy Spirit is your comforter. Omwoyo mutukuvu yakuzzaamu He is amaanyi. here with us. Ali wano naffe. You will not suffer death. Togenda kufa. You will not suffer loss. Togenda funa loosi. You will overcome in the name of Wabula Jesus. ogenda kuwangula mu linnya lya Because you are not alone. kubanga toli weka. The comforter is with you. Abanga oyazaamu amaanyi ali Jesus naawe. says, Yesu I'll agamba not leave you as orphans, sigenda baleka nga but bamulema. I'll send the comforter, the Holy Spirit. Naye n'abatumira omubeezi nga ye mwoyo He will mutukuvu. be there with you. Anaabeeranga He will nabo. remind you of all truth. Anaabajukiza amazima He will gonna. strengthen you. Era anaabazangamu He amaanyi. will strengthen you. Anaabazangamu amaanyi. Therefore I speak unto you. N'olwekyo njogera gye I muli. say unto you Era nga nkugamba that fear not, titotya. for I am with you, says the Lord. Kubanga ndi naawe bw'ayogera mu Fear not, totya. because you are not alone. Kubanga toli The weka. Holy Spirit is there with you. Omwoyo mutukuvu ali awo The naawe. Holy Spirit is with you. Omwoyo mutukuvu ali So naawe. have fellowship with him, N'olwekyo tabagana naye. because he will fight every battle. Kubanga agenda kulwana buli In lutalo. Jesus' name, Mu linnya erya you Yesu. won't suffer loss. Togenda funa loosi. Tell your neighbor, I won't suffer loss. Gamba sigenda funa loosi. I won't suffer loss. Yogera nnyo sigenda funa loosi. I won't suffer loss. Gamba sigenda funa loosi. In other words, I won't accept any loss. Gamba mu ngeri ndala sigenda kukkiriza I loosi will not yonna. lose anything, Gamba sina kye ngenda but fiirwa. I will prosper. Naye ngenda kulaakulana. Those who have been fighting to disgrace you, Ababadde balwana okunswaza. God will disgrace them before they disgrace you. Katonda agenda baswaza nga Those who have tebannakuswaza. been fighting to disappoint you, Abadde balwana okuyiwa. God will disappoint them before they disappoint Katonda agenda you. bayiwa nga tebannakuyiwa. Whatever the enemy had intended for us, Buli kyonna omulabe kyabadde agendedde okukola God will ebi. turn it for your good. Katonda agenda kifuula kikole I olungi. said God will give you double Katonda agenda kuwa ddala instead of your mu disgrace. kifo ky'ekiswalo kyo. God will give you double Katonda agenda kuwa ddala instead of trouble. mu kifo ky'ebizibu. God will give you a double blessing Katonda agenda kuwa omukisa instead of gw'emirembe. the curse they put on your mu life. kifo ky'ekikolimo kye bateeka It ku bantu. doesn't matter Si who nsonga put that curse on you. ani eyakukolimira. It doesn't matter. Si nsonga God will give you double. Katonda agenda God will give you triple. agenda kuwa emirundi God will esatu. give you more than enough. Agenda kuwa ebisinga That will not be ebimala. limited. Era oleme In kubeera everything, mu buli kyonna. you'll move beyond all possible limits. Ogenda sukuluma You amadala prosper beyond all possible limits. onogaggawala osukuluma. Ah, you are not hearing what I'm saying. Tonawulira But kyonna. you prosper Naye onogaggawala beyond all possible limits. okusukuluma amadaala gonna. I mean, whatever limits they put there for you, Tegeeza byonna bye you banaateekawo. will prosper beyond them. Onoobubiikwanga. You will prosper above them. Onoobubiwukanga. I say you are to supersede. Nami ogenda You sukuluma. won't be a failure in life. Ogenda kubeera kisembo I mu say bulamu. you won't be a failure in life. Togenda beera kisembo mu bulamu. You won't be a laughing stock in your life. Togenda kubeera muntu God atayiseeso. is about to lift you up. Mukama agenda God is about to bless you so much. Katonda agenda kuwanya God is obulisa. about to show you his favor. Katonda agenda kuwa And okuganja. those who desire to disgrace you Abo abaali baagala will okuswasa marvel and wonder bagenda kwewuunya of the working of God. olw'okola kwa Katonda Somebody say amen. wabere wagamba Somebody say amen. gamba amiina. Number 2 Ekyokubiri or number 3, whatever. I oba don't know. ekyokusatu kyonna God promises to establish you. Katonda asuubiza okunyweza. When God promises to establish you, Katonda bw'asuubiza okunyweza He establishes you from the foundation. akunywereza ku misingi. He establishes you from the foundations. Akunywereza ku misingi Like a house. nga ennyumba It has a foundation. eyina omusingi, It has walls. eyina ebisenge, It has battlements. eyina n'empagi The waggulu, roof. eyina we baserekera. Praise God. Amen. The house Ennyumba has a gate. eyina n'oluggi. The house Ennyumba has a fence. eyina n'ate ne A fensi. wall around it. Eyina ekisenge kigyetoolodde. Like you can picture
a house nga bw'osobola okuba ekifaananyi ky'ennyumba which is well established enywezeddwa bulungi on a firm foundation ezimbiddwa ku musingi with omunywevu firm walls and pillars, era n'empagi ennywevu properly decorated and rebuilt inside, era ng'ekuzigiddwa bulungi munda with a powerful roof, era ng'eriko nate akasolya with a akalungi powerful gate, era ne geeta ennungi and with a powerful wall. era n'ebisenge eby'amaanyi It is a protected house. eba nnyumba eriko obukuumi It is a well furnished house. eyo nnyumba eba nnyumba y'amaanyi That's how God is going to make you. bw'atyo naawe mukama bagenda That's how okukola God is going to make you. bw'atyo mukama naawe bagenda Hear okukola what he says. wulira kyayogera Hear what he says. wulira kyagamba Verse 11 part B. olw'ekkumi n'olumu akatundu bba Are you there? otuusewo Verse 11 part B. olunyi lw'ekkumi n'olumu akatundu bbi Behold. laba Everybody say behold. wabere wagamba laba Say behold. yogera naawe nti laba Kiki ekyakubaddeko? what happened on you Gamba behold. se laba Ne oba tomanyi luzungu wekakabe oba omusaayi gujja kulimi ojja If you bagamba don't know gwaze English, njogera luzungu se mukyafu. blood chemicals I was speaking Gamba English behold. se laba Ddamu mpulire. laba Kaddemu okayige. Kati kakyuse mu Luganda. so change it in Uganda Laba. laba Bagamba tomanyi luzungu ng'olwogedde. they say you don't know English why are you speaking it Gamba behold. se laba Behold. laba Laba. behold Ne bagamba tomanyi ng'oboogeramu. so when they say you don't know English Oba you speak, ng'obabuuza bagamba ekigambo behold and then you kitegeeza. ask her behold what does it mean Ojja kulaba nga tebakimanyi. will you see Bwe when they ng'obafunulira say ng'obagamba kitegeeza and laba. then you interpret and say laba So the word behold, kati ekigambo laba it means that be so attentive. kitegeeza nti teekayo essira Pay close attention to teekayo nnyo essira what I'm about to say. eri ekyo kyengenda okuba nga njogera Behold, laba I'll set your stones in antimony. nditeeka amayinja go mu mabala amalungi I will lay your foundations with sapphires. ndisimba emisingi gyo ne safiro I will make your pinnacle era nditikira ebitikiro byo with agate, nate n'amayinja amalungi and your gates with carbuncles, era n'enzigi zo ne kabunkulo and all your wall n'ensalo zo of precious stones. n'amayinja ag'omuwendo When God mungi is establishing you, katonda bw'aba He akunyweza establishes your foundation. anyweza emisingi He gyo establishes your pinnacle, the battlements. anyweza ebitikiro byo He establishes the gates, anyweza wankaaki zo even your walls, era n'ebisenge byo even your walls, era n'ebisenge byo that will be thoroughly protected. osobole okuba ng'okuumiddwa bulungi My God, my God. Hey, Hallelujah. gamba kamina Hallelujah. amen It is time to stand on the firm foundation. kiseera oyimire ku musingi omunywevu Hallelujah. amina That nothing will be able to move you. nga tewali kisobola I kunyeenya have identified 7 foundations of establishment. nyina nate emisingi musanvu gye naronzeeyo 7 foundations of establishment. emisingi musanvu kwe tunywezebwa I can go up to 12, nsobola okugenda paka 12 but today I'll talk about 7. naye olwaleero olw'obudde nja kwogera I ku won't musanvu explain them, sigenda abinyonnyola nnyo but I'll talk about them naye briefly. nja byogerako ddala ekisooka Faith in God. okukkiriza mu katonda Faith in God. okukkiriza mu That is katonda the foundation. ogwo gwe musingi If you want to be established, bw'oba oyagala kunywezebwa have faith in God. beera n'okukkiriza mu katonda Second Chronicles 20:20. eby'omu mirembe ekyokubiri abiri Believe in the Lord your God. mukkirize mukama katonda You wammwe will be established. bwe mutyo bwe munywanyezebwa Believe in the Lord your God. era mukkirize mukama katonda That's wammwe how you'll be established. bwe mutyo bwe munywanyezebwa And believe in his true prophets. era mukkirize mu bannabbi b'abaddala That's how you prosper. bwe mutyo bwe munaalaba omukisa So number 1, ekisooka you must have faith. oteekeddwa okubeera Not n'okukkiriza just faith, si kukkiriza bukkiriza but faith in the living God. wabula okukkiriza mu katonda waffe Not omulamu faith in anything, si kukkiriza mu kintu kyonna but ekirala faith in the living God. naye okukkiriza mu katonda omulamu Faith in God okukkiriza mu is katonda the major key kyekisumuluzo ekikulu for establishment. ekyokuba nga tunywezebwa Number 2, ekyokubiri God's word. ekigambo kya We katonda call that truth. ekyo tukiyita amazima Truth. amazima Do you want to be established? oyagala kunywezebwa Go back to the word. ddayo mu Go kigambo back to the truth. ddayo ku mazima We are living in days when people don't want the truth. tuli mu biro ng'abantu tebaagala mazima People don't want the word of God. abantu tebaagala kigambo kya You know katonda what the enemy does? omale omulabe From kyakola the beginning, okuva ku lubereberye the enemy twists the word of God. omulabe akyusa ekigambo kya When the katonda word is given, ekigambo bwe kyogerwa the enemy twists it omulabe yakikyusaamu so that the children of God will not do the word of God. nti abaana ba katonda baleme kukola
kigambo kya We are Katonda. living in days Abanga tuli mu biro when people don't want the word of God. ng'abantu tebaagala kigambo kya Katonda. We are in days Tuli mu biro where people have banned the Bible. ng'abantu bookya Bayibuli. Can you think about that? Bannange lowooza ku ekyo. Ever since creation, Okuva ensi bwe yatondebwa no one has ever burnt a Bible. tewali yali ayokeza Bayibuli. But in Uganda, Naye mu last year Uganda but one, omwaka gumu emabega a certain pastor commanded his followers to burn Bibles. omusumba omu yalagira abagobereze bookye Bayibuli. It is on record. Ekyo kiri ku likodi. It is on record. Ekyo kyali As kodi. Ugandans, as Africans, Nga as bannayuganda people of our ng'Abafirika, generation, ng'abantu omulembe we gwaffe could mourn and lament and cry out to God. tuteekeddwa okukungubaga tukabire Because Katonda that was so bad. kubanga ekyo kyali kibi nnyo. It was so bad Ekyo kyali kibi nnyo to burn Bibles. okwokya Bayibuli. You said that there are some verses which are missing, like 7. N'ogamba nti olwokuba waliwo olunyiriri olutaliimu And they're not even missing. It's just because of you don't understand. era lwakuba nti teruliimu naye lwakuba gwe tobitegeera. It's not that verses are missing. Lwakuba nti si lwakuba nti You ennyiriri don't teziriimu understand how the Bible came up evolving and how it is written. naye lwakuba gwe tomanyi engeri Bayibuli gye yajja nga Some bagiwandiika. Bibles are written in paraphrase. Ezimu Bayibuli ziwandiikibwa mu nnyiriri. Paraphrase. They are paraphrase. Kwegamba They baziwandiika give you mu the bumpiipi. meaning of the original verse. Bakuwana kwegamba amakulu Other Bibles ate Bayibuli endala are literally translated kwegamba ziwandiikibwa okugjayo word amakulu to word. kigambo ku kigambo Word to word. nga bajja ekigambo ku kigambo. Hallelujah. Gamba akamiina. Hallelujah. Amen. Others have a dynamic equivalent. Ate endala zo zirina engeri They have a ezo- dynamic equivalent. They give you the meaning of the word, or they give you a word that speaks about the original meaning of the former word. basobola okuleeta ekigambo ekirina amakulu n'ekyo ekyasooka kye baayogera. Just because you don't understand how the Bible came up, kati olw'okuba gwe tomanyi engeri Bayibuli gye you don't bagiwandiika just need to burn it. tekirikwetaagisa Okay, gyokya. let's think some verses we are missing. kale katukitwale nti ennyiriri ezimu How tezaalimu. many verses we are missing? olowooza nnyinyi meka zitaalimu? Are they more than 100? kyogamba zaali zisuka 10. They were like 10 or 20, kale zaalinga nga 10 oba according 20. to his argument. okusinziira ye bw'ayogera. If you burn the Bible because it is missing 10, bw'oyokya Bayibuli olw'okuba esubwa ennyiriri 10. what about the hundreds of thousands of the right verses you are Kati ate burning? zino ennyiriri endala 10,000 zo. Zoyocha, zo lwaki ozookya? So for them, why are you burning them? Lwaki oyokya ziri ezirimu ennyingi ennamu? Why do you also burn this one that are also there? Olw'ettaano ezimisi. Because of the fact that I'm missing it. That is a curse. Ekyo kikolimo kyennyini. We should cry out to God tuteekeddwa okukabirira and Katonda. pray for our generation. tukabirire omulembe Abantu gwaffe. tebaagala kigambo, People do not want the word. tekijja abantu banyiiga, When it comes, people grow abantu angry. baagala lugambo, People want gossip. abantu baagala bigambo. And people want what? Tebaagala kigambo. They don't want the word. Hear this. Kino kiwulire. In our generation, Mu mulembe gwaffe, pastors have taken their flock to eat grass abasumba batutte abantu baabwe okuba nga bali omuddo. because they don't know the word. olw'okuba tebamanyi We kigambo. should go back to the truth. abange tuddeyo ku mazima. In our generation, mu guno omulembe gwaffe, pastors are selling rice and naming it holy rice abasumba batunda omuceere ne bagamba because muceere the mutukuvu. people don't know the word. kubanga abantu tebamanyi kigambo. They buy the rice highly, bagula omuceere ku bbeeyi ennene thinking that they will get the miracles nga balowooza bagenda funa byamagero. because of ignorance of the word of God. olw'okuba tebamanyi kigambo That's kya why the Katonda. Bible says, y'ensonga lwaki Bayibuli my egamba, people perish abantu bange babula for lack of knowledge. olw'okubula okumanya. Are you here? oli wano. In our days, mu nnaku zaffe, pastors have stood us and sat in long kingly chairs, abasumba batudde mu ntebe ziringa namulondo and then their flock have come and kissed their feet ne balagira endiga zijje zinywegere engatto zaabwe. here in Uganda no mu Uganda because of lack of the word. olw'okubulwa okumanya. Pastors have divorced their wives, abasumba basuddewo bakyala baabwe and many flocks are following us saying, yes, era n'abalala bawagira bagamba kyekyo naffe tubazekewo. ogiwadde omuliro, ogiwadde. They are supporting, nabo bawagira but they are twisting the word of God. naye nga bakyusa bukyusa kigambo kya Katonda. Some of you removed your rings. abamu ku mwenna mwe mwajjako empeta You zammwe removed them mwaziggyako because of the deceitfulness olw'obulimba which is going around
obuyitanga butambula. You don't know the word of God. Olw'okuba tomanyi ekigambo You kya think Katonda. that a ring is satanic. Ng'olowooza empeta ya sitaani. God forbid. Bannange ekyo kiddire eri. God forbid. Ekyo kiddire eri fire na fire. Some of you are now jubilating, Abamu kammwe wano muli mu kujaguza. saying that Nga mugamba. we shall not live with my wife or my husband Nze sigenda kubeera n'omwami wange ne until mukyala wange. death parts, Paka okufa lwe because twawukana. there is an attack on the institution of marriage. Olw'okuba waliwo okulumbibwa ku nsonga y'amaka. People are teaching Abantu bayigiriza that that kind of vow is wrong, nti ekirayiro bwe kityo kifu. that when challenges come, you can leave. Yagamba nti ekisomoza bwe kijja omusajja When there is a muleke problem, you go, bwe babawo ekizibu muleke bwodduka. because the wife may kill you, Kubanga omukyala ayinza okuyira because the asidi. husband may kill you. Kubanga omusajja ayinza No, okutta. we can die anywhere. Abange tusobola okufiira Even wonna. accidents can kill. N'accident esobola You okutta. don't know how this building is strong. It can fall on us now. nekino ekizimbe tomanyi oba kyama kisobola And we otugwira die. ne tufiira wano. You can die anyway, anytime. Osobola ofiira wonna era ekiseera kyonna. But what does the word of God say? Naye ate ekigambo kyakyo It kyogera says kitya? that what God has joined together, Kigambo ekyo Katonda kyeyagatta no wamu. man can put asunder. Tewabangawo muntu No akyawula. man will put asunder. Kyabeerawo muntu akyawula. Even if we don't go to other Ne bwe verses, tutanoonyayo nyiriri that ndala. alone is enough. Ekyo kyokka kitumala. My wife, let me tell you here, Mukyala bwe nkankubuulire. ne bw'onoosalawo okunoba nze sijja kukugoba. Even if you decide to go, I'll not chase you. Bwe ne bw'osalawo okugenda genda naye nze sikuta. Even if you decide to go, I'll not lose you. Nze siina gye ndaga. Ah! Nakuwasa okutuusa okufa lwe I'm married kulitwawukanya. until death will separate us. Oba onobanoba naye nze sikuta. If you go, I will not depart you. Kuba emyulo ey'amaanyi. Wamma n'owange kankugambe sigenda kuleka. Bw'obanga mukyala we waali mugambe sikuleka. For yours is also there, tell her you don't leave her. Batunuulira abalemereddwa. They look those who have failed. Batunuulira kanyumunyu mbu mukyala we yamutta They look simanya at you, man, that the wife those killed. names they are talking Ne about. boogerako agamanya nti oyo bwe Just yafa. few examples. Begamba ebyokulabirako ebitono What nga bibiri. about the millions and the millions who have made it? Ate obukadde n'obukadde bw'abantu abatanafiira mu bufu. Everything is challenged and some people fail therein. Buli kintu kisoomooza abantu balemererwa awo ne wali. Even in businesses, people fail. Ne mu bizinesi abantu But balemererwa. we don't look at Naye failures. ffe tetutunuulira We look abalemererwa. at people who have overcome. Tutunuulira abo I abawa. say we will surely make it. Ne tugamba tujja We will kikola. surely make it. Abange tujja We kikola. will surely make it. Tujja I'm kikola. not going for deception. Nze sigenda gobera I'm not bulimba. going for a lie. Nze sigoberera I'm bulimba. going for the truth. Nze ngoberera mazima. Sitaani kye yakola kye kino. What Satan does is, Yajja ng'alumbye ekigambo kya Katonda. came when he attacked the word of God. N'abuuza Adamu ne Eva, He asked Adam and Eve, kituufu is it true Katonda yabagamba obutalyanga ku bibala bya muti guno? that God commanded not to eat the fruit of Yabagamba this tree? okugukwatako. He commanded not to touch Eva on it. n'amugamba ogukwatako tusobola Eva ogukwatako. said to touch on it we Naye can, yatugaana kulya ku bibala bino. but he denied that to eat the Kubanga fruits. yatugamba nti bwe tuliryako Because when you eat on them, tetuliremwa kufa. we will not fail to die. Kati Sitaani n'abagamba, And then Satan told them, okufa no dying. temulifa. You will not die. Mulye. Eat. Katonda yakimanya nti bwe munaalya God knew that when you eat on it, mujja kufukanga ye. you look like him. Mujja kufuna amagezi. You'll be wise. Eva n'asiriwala And Eve became stupid. n'awuliriza ebya Sitaani. And also had the Olwaleero message. waliwo eddoboozi lya Sitaani eryogera mu ggwanga lino Today there's a verse of nga Satan likyusakyusa ebyawandiikibwa. changing the verses. Abagezi muwulirize muleme genda na ddoboozi lya Sitaani. If you're wise, you know follow the Eddoboozi lya verses. Sitaani eryo likyusa ennyiriri toliwulira. Do not obey the voice of Satan changes the Njogera word. mazima sirimba. That's the truth I'm Eryo speaking. eddoboozi si lya Katonda. That's not the voice from God. Eryo lize kulumba kigambo kya Katonda. It has come to attack the Naye word of God. wanaabaawo abagezi But the people are wise. temugenda dduuliriza. Do not obey it. Mukama yeebasibwe. Hallelujah. Mukama yeebasibwe. Hallelujah. Tetulina gwe tukyawa tumwagala. There's no one we hate Naye with that byayogera way. bifu. But what he speaks are wrong. Byayogera si bituufu. What he speaks are bad. Byasomesa bifu naye ate mumwagala nnyo. What he teaches are wrong, Bwe but you love him. namugenda mutinkiza. You go Fire. fire. Gambo yo fire. Tubonaabona leero ku lwa Eve yawulira eddoboozi lya Sitaani. We are suffering today because of evil who obey the Tuli voice of wano ku Satan. nsonda bantuyana. We are here, you see the Entuuyo sweat. zimpitamu okuva ku mutwe okutuuka ku kagere. The sweat are going through from the top up to down. Lwa Eve yawuliriza eddoboozi lya Sitaani. Because of evil who obey the voice of Satan. Otunula bwe baasokoddemu ebyenda lwa Eve yawuliriza eddoboozi You lya are Sitaani looking ne as Adamu. if they remove some interest in you because of Eve.
omutunula ng'omukaddaanya obuuju You are looking as only woman taking olw'embeera ekukuba lwa Eva ne Adamu abaawulira eddoboozi lya because of Setaani. even Adam who obeyed the voice of Satan. Sigenda gondera Setaani baana bange kuba I will not obey the Satan for my children to suffer. sigenda gondera eddoboozi lya Setaani mulembe guddako kubonaabona. I will not obey the voice of Satan. Setaani tumuzaayo emagombe. We chase Satan back. Yesu yawangula Setaani. Jesus defeated nga bwe Satan. yawangula naffe tuli bawanguzi n'okukirawo. Okay, we are more than conquerors. Yesu yawangula Setaani. Jesus overcame Tuli Satan. mulembe gwa Eva na Adamu. We are not the generation of Eva and Tuli Adam. mulembe gwa Yesu oguwangula We Setaani. are the generation of Jesus that Tuli overcame mulembe Satan. gwa Yesu ogunywerera ku kigambo. We are the generation of Jesus that establishes the Tuli ku word. mulembe gwa Yesu ogukwata ekigambo kya We Katonda. are the generation of Jesus that holds the word of God. Zaako empetayo mukazi gwe. Put back your ring Zaako woman. empetayo musajja gwe. Put back a ring woman. Togoba mukazi. Do not chase that woman. Todduka maka. Do not divorce. Nwera. Be strong. Ogenda kulangula bijja kutereera. Surely things will be Bijja made well. kuba birungi mu linnya lya Yesu. Things will be made well. in the name of Katonda Jesus. kyeyagatta awamu. What God showed you, Tewabanga waakyawukanya. no one should separate it. Kati gwe agamba nti ebirayiro tebiriimu. To you who are saying those voices are Genda bad. g'ekyawandiikibwa ekikkiriza okwawukana. Okay, show me the verse that commands people to separate or to Gwe divorce. ekikukkiriza okugoba n'okwawukanya kiruwa. So why do you accept to divorce? Give us the verse that says so. At least ffe bino ebiraga nti tulina kubeera wamu. At least Katonda for us also kyeyagatta the- wamu tewabanga The akyawukanya. word God shown together, no one should separate. Weebiri bingi. They are there and the many. Malaki 2 Malachi 15 16. 15 and 16. Katonda akyawa okugoba abakazi. God hates divorcing Katonda women. akyawa divorce. And God hates divorce. Katonda agamba wakuusakuusa omukazi w'obuvubuka. God says that you Kyova possess you. siwulira saalayo. That's why I don't hear you Wamugoba. praise. You chase her. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Olowooza ennyiriri siziina. Don't you think that I have the Ennyiriri verses? nzirina. I have the verses. Nayise nazo. I came with them. Mukama yeebazibwe. Barumi essula 7 olusooka mpaka olwokusatu. Romans 7 from 1 to 3. Lugamba nti omukyala It says a woman. osibibwa okubeera obutafumbirwa mu musajja mulala yenna. You're born to marry any other man. Kafuna omwami we abeera ng'akyali mulamu. As long as your husband lives, Toteekeddwa kufumbirwa mulala. you don't need to marry Ova another mu person. ndagaano eyo. You come when you come Ova mu down, ndagaano eyo. you come that Ng'omwami we oba omukyala we amaze kufa. when your wife of your husband has passed away. Wetedde tusoma lulu. You read it is The there. woman which has an husband Omukyala ayina is omwami bound by law asibirwa to etteeka her husband no eri omwami as we long as he liveth. kati omwami we aba mulamu But if the husband be dead, naye omwami bw'afa she's loosed from the law. aba asumudde okuva mu tteeka eryo. That is in the New Testament. Eyo eri mu ndagaano mpya ate. Paul was explaining using the analogy of marriage, Pawulo yali annyonnyola ng'akozesa na showing how the church engeri ekkanisa formerly was committed to the law, engeri edda yali yeewaddeyo eri amateeka but now after the law has become obsolete, naye ate kati ng'etteeka liringa we are erigitwawo married to the new husband called Jesus Christ. tufumbirwa omwami omupya ayitibwa But he's using the analogy of how a husband and wife are committed to one another till death. naye ate That's the part. akozesa ekifaananyi ky'omukazi n'omusajja engeri gye bali awamu paka kufa. When he goes in the book of, is it 1 Corinthians 7:39? bwe You can kigenda mu kitabo open. ky'abakolinso ekisooka 1 Corinthians 7:39. essula 7 olunyiriri I didn't plan lwa to share this, kino mbadde but I'm saakitegeso talking kiraba about the word. naye njogera ku kigambo. Please be fast beera in mwangu. Jesus' name. 1 Corinthians 39. bakolinso 7:39 Very fast, very fast. yanguwa. If you are delaying, I open mine. bw'oba oluddewo nga nze mbikula gyange. I was trusting you, but the wife is bound by the law as long as her husband liveth. omukyala asibibwa etteeka kasa omwami we abanga mulamu. But if her husband be dead, naye omwami we bw'afa she is at liberty aba asumuluddwa to be married to whom she will, okufumbirwa omuntu omulala gw'awulira ayagadde. but only in the Lord. naye ate mu mukama yekka. Only in the Lord. naye mu mukama yekka. Togamba ati ate kati genda ate kukubakana na musamizi. Do not say that I'm going to get married a Sosarwa. Mukama yeebazibwe. Do you Hallelujah. understand? otegeera The ekyo word of God is under attack. ekigambo kya kano kirumbiddwa. Nammwe abalokole temukyayagala mazima. And even born again you don't want the truth. Era ebagamba amazima onyiiga bunyiizi. When they tell the truth you're annoyed.
toyagala muntu agambe mazima nti ekyo kyokola kifu. You don't want somebody to tell you ekigambo kye kitutereeza. It's the word of God that shapes amazima ge us. gatutereeza tusobole okugenda mu ggulu. It's the truth of God that shapes us that we go to heaven. onyiigira musumba naye omunyiigira You bwereere. are just a note to the person but for nothing. butayagala lwakuba gweoyagala bya mubiri toyagala Because you kigambo. just want physical thing, you don't want gamba to neiba omusumba omunyiigiridde bwereere. tell your neighbor that you are not nothing for the mugambe person. musumba omunyiigira lwa kigambo. Tell him that you are not because of onyumirwa the word. bigambo You enjoy words. toyagala kigambo. You don't want the word. kyekikunyiiza. That's what annoys you. bakugambanga mazima tonyiiganga. When I tell the truth, do not be kasita annoyed. gabeeranga ge mazima gakuyamba okulokoka nyweza. As long as it helps you to get saved, it's ne bwe kiba something. kikunyiga kkiriza. Even if it pains you, nina essaala gye ntera okusaba ennaku zino. there's a prayer I usually pray. neŋŋamba mukama buli kye nnina ekiri mu nze I say whatever I have that is in nga me, si gwe wakimpa and it's not who gave it to me. kitte era kitwale. Kill it and take it away. eyo essaala tesalibwa muntu ali awo yegeyege. That prayer is not made for somebody who is esalibwa there, omuntu amaliridde but it's prayed for somebody who has determined, ayagala okukyuka. who want to change. buli ekiri mu nze nga si kya bwakatonda. Whatever is in me which is not Mukama divine, kitwale. Father, take it. ekigambo bwe kigamba That's what the word mukama says. yeebazibwa atutemako amatabi agatabala bibala He prunes the branch that tusobole will not bear okwongera fruit, okubala. that we may continue bearing. ekigambo kinenya. The word rebukes, ekigambo kissaamu amaanyi. the word encourages, ekigambo kisomesa. the word teaches. ekigambo kye kituukiriza omuweereza wa katonda. It's the word of God that perfects the servant of timosewo God. ekyokubiri essula 3 olunyi lwa 16. 2 Timothy chapter 3 verse mukama 16. yeebazibwe. so ne bwe bagamba ekintu ekituufu nga kitwala mu maaso obwakabaka kitwala mu maaso obuweereza. So when they tell you a correct thing pushing kiki toward the ministry, ekikutunuza ng'eyanywedde encwanka. what is it that annoys you? bwenenya tugende mu maaso. Just repent and let's go. tereeza butereeza ogambe bannaye kyansobyeko naye Make mukama right yeebazibwe tugende. tonyiiga Do not be annoyed. tonyiiga. Do not be annoyed. bwe bagamba akawala kaleke tonyiiga. When they tell you leave that God, do not be annoyed. kaleke Leave her ogende mu ggulu. and go to heaven. ekikunyiiza kiki? What is it that oli annoys you? mwana wa sitaani. Are you a child of Satan? oli mwana wa kubula akyawa ekigambo. Are you a child of destruction? abaana b'okubula be bakyawa ekigambo. Children of destruction. naye Yes, ffe you abaana are. ba katonda twagala mazima. But we children of God will love the truth. mwe abaana ba katonda twagala mazima. To we children of God will love gatuyambe the truth. tusobole okutuuka gye tulaga. That it may help us and reach where we want to reach. onyiigira bwereere. You are just annoyed for nothing. munkoonereko Touch on him or her. mugambe Tell him. onyiigira bwereere. You are annoyed for nothing. tewali nsonga ekulwaza mu ssujja ssaawa eno. There is no reason what causes malaria to you. mubiri gwe gwe guyimuka It's your body that is raising up. kuba toyagala mazima. naye omuntu ayagala ekigambo But mbadde somebody who simanyi. loves the word says, I didn't know. mukama mwebaza I thank God. kubanga ombulidde amazima ngenda kwongera okubala ebibala Because ng'atereeza I've nga understood the truth, I wututambula. will continue bearing fruit. Then we go on. mukama yebazibwa. Hallelujah. wangi Amen. wangi. Hello. ekyokusatu Number 3. obutukuvu n'obutuukirivu. So holiness and righteousness. ayogedde mu nnyo 14. He says mu in verse 3, butuukirivu mw'onooyimanga in okunywezebwa. righteousness shall be based onoobeeranga wala n'okujoogebwa. you shall be far away with onoobeeranga wala terror, n'entiisa. and shall fall out so from terror. terikusemberera ggwe. I'll never come close to you. kati kino kirimu emirundi ebiri. So did have two kirimu folds. n'obutuukirivu bwe tufuna olw'okukkiriza There's the yesu. righteousness we receive after believing naye ate Jesus. n'ebibala byabwo And also the fruits of it. kye tuyita holiness. What we call obutukuvu. bwe tumala okufuna obutuukirivu nga yesu atukkiriza After obtaining nga righteousness, yesu of Jesus, atuggyeko ebibi when Jesus have rubbed away our sin, tetusigala nga bwe twali. we don't remain the way we tetusigalayo were. mu mwenge. We don't remain in bullshit. tetusigalayo mu mubiri. We don't remain in tetusigalayo place. mu ntondo n'emalala. We don't remain back in twewayo pride. eri ekigambo kya katonda ne kitukyusa. We offer ourselves to the word of God and changes us. iye Yes. iye Amen. tosigala nga bwe wali. You shouldn't say the way you are. ekisa kya katonda kyansaasira. You know the grace of God. n'oddayo n'okola bye wali okola nedda ssebo. And then you go back and do what ekisa you kya meant to. katonda kireeta kwenenya. The grace of God ekisa kya is katonda kireeta bibala. the grace of God causes ekisa fruits. kya katonda kituleetera okusanyukira mu katonda, And okusanyukira the mu grace of God butukuvu. causes us to rejoice in kituleetera righteousness. okwagala okukyuka okufaanana kristo eyatulokola. To resemble Christ who saved us. tekituuzaayo mu nsi Does not take us back in the world. temufaananyizibwa ng'emirembe gino. Do not conform to this naye generation. mukyusibwe ng'olw'okuzza ng'obujja endowooza But be zammwe. transformed to renew your mulyoke minds. mumanye bwe kiri ekituufu, That you may know how true is ekirungi, and good. ekisanyusa katonda That pleases God. n'okwagala kwa katonda And okutuukiridde. also the perfect will of Baruumi God. 12:2. Romans 12:2.
Mukama ebaswe. Hallelujah. Waliwo ebintu bisatu. There are three things. Ebyo nabifunye jjo nga nsaba. I got them when I was praying in the morning. Nga nsaba. When I was Mwoyo praying. Mutukuvu n'aŋŋamba teeka nnyo essira ku lunyiri olwo. And the Holy Spirit told me focus much on N'aŋŋamba that bulijjo verse. kolanga ekituufu. And he told me always do the right Ekyokubiri thing. kolanga ekikkirizibwa. And number two, what is accepted. Ekyokusatu kolanga okwagala kwa Katonda. And number three, do the perfect will of God. Ekituukiridde. The perfect will of Mukama God. ebasibwe. Amen. So buli ky'ogenda okukola And whatever you're going to do, weebuuze kino kyenkola kirungi. always ask yourself, what I'm doing, is it right? Kyenkola kisanyusa Katonda. What I'm doing does it please God? Kyenkola kye kisinga obulungi kye kituukiridde. What I do, is it perfect? Era kwe kwagala kwa Katonda. And is it the perfect will of God? Si buli kirungi nti kisanyusa Katonda. Not every good thing that pleases God. Alo? Wrong. Si buli kirungi nti kye kituukiridde. Not every good thing that is all perfect. Waliwo ebirungi nga tebituukiridde. There are some good things that are not perfect. Ekyokulabirako ogenda n'ofunamu awo ebikukyankalanya For example, when you get something challenging you n'omwami wo with your husband, n'otuuza bannayibba bonna and then you make on a neighbor sit down. nobagamba mumuyiire amazzi ag'omusulo They always bwe munalaba pour ng'afuluma mumuyiire. When you see him coming out to pour water, Kikusanyusa kirungi it's good to you kuggwe and to you, naye tekikola butuukirivu. but it does not do Si righteousness. kye kirungi mu maaso ga Katonda, It's not the good thing of tekimusanyusa God. They are not era precious, si kye kisinga obulungi. and it's not good, perfect, Mukama ebazibwe. Amen. N'ebirala bingi ebya bulijjo. and even more common things. Mukama ebazibwe. Amen. What you are doing, is it right? Kyokola bannange Is kituufu, it good? kirungi, Is it acceptable? kikirizibwa, In other words, does it please God? mu ngeri kisanyusa Katonda. Another version, the NIV say, that which pleases God. Ekyo It's ekisanyusa such Katonda acceptable. instead of acceptable. Mukama ebazibwe. Amen. The one which is pleasing Ekyo ekisanyusa the perfect will of God. nate okutuukira kwa Katonda. Mukama ebazibwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kati mulembe gwaffe So in our generation, twetaaga obutukuvu n'obutuukirivu. we need righteousness and holiness. Bingi sijja bimalayo leero. There are many, I cannot finish them today. Misingi mingi. There are many foundations. Okusaba, Praying, okubeera abawanika abalungi, being good stewards, abatuufu ab'ekigambo kya Katonda and true n'ebintu of the word Katonda of God by'atuwadde, and other things that God has given us. okusinza okutuufu True worship ne famire n'okubeera n'enkolagana entuufu mu famire zaffe. and having a good relationship with our families. Omulembe nga gunaatera okuzingibwako, As the generation is about to be rumbled, omulabe alumba famire. the enemy attacks families. Adamu bwe baali banaatera obbagoba mu ggulu, When Adam, they were about to be chased from heaven, sitaani yakola akakodyo ka kulumba famire yaabwe. Satan tried to attack their family N'asuula omukyala, omukyala n'asuula and omwami, dumped down the wife, and the wife dumped also Katonda the husband, n'abagoba mu ggulu. and God chased them out of heaven. Kati ne mu nnaku zino ez'oluvannyuma omulaba alumbye marriage institution, And also these later days, the enemy have attacked the marriage institution. alumbye abaana bali ku byabwe. He has attacked children. Tugenda ne tubaleka ku TV We leave them on the TV ne balaba obuzannyo bw'abayindi, and they watch all Indian movies. ne balaba ebizannyo by'abazungu. And then they watch all the Abazungu bali eyo movies. bajjayo ennimi, They are there bringing out the beegata tongues. obwana bulaba. They are joining themselves and their Omulembe children. gugenda. The generation is The enemy going. has attacked the family. Omulaba alumbye family We need bannaye. to fight. So twetaaga We need to okulwana. fight. Twetaaga We need okulwana. to go back to the foundation. Twetaaga okuddayo ku I misingi. say we need to go back to the foundation. Ngambye twetaaga kuddayo ku misingi. Why does God establish you? Lwaki Katonda akunyweza? That is number last. Ekyo kye kisembayo. Verse 10. Olunyiro lw'ekkumi. There are three reasons here. Waliwo ensonga ssatu. One. Ekisooka. Because of his unfailing love. Olw'okwagala kwe okutaggwaawo. That's why he wants to establish you. Y'ensonga lwaki ayagala kukunyweza. Mukama tayagala osikirire na mulembe. God do not want you to perish with the Kubanga generation. akwagala n'okwagala okutakoma. Because he loves you with unending Kyeyava love. asindika Yesu Kristo atufiirire. That's why he sent Jesus Christ to die for Teyakoma us. okwo n'atuwa omwoyo He mutukuvu. didn't stop from there. He gave us the Holy Teyakoma Spirit. okwo n'atuwa erinnya And lye. he also gave us his name. Teyakoma okwo n'atufuula And abaana. also he made us children. Teyakoma okwo n'atuwa byonna bye twetaaga ne bamalayika batuweereze. He gave us all whatever we need an angel to serve Number us. two. Ekyokubiri. His covenant of peace. Endagaano ye y'emirembe. I'm in verse 10. Ndi mu lunyiri lwa 10 bannaye. Verse 10. Lunyiri lwa 10. Praise God. Mukama yebazibwe. He says that for the mountains shall depart Agamba nti ensozi and zirigwawo. the hills be removed, N'obusozi but bulisaanuuka. my kindness Naye ate okwagala kwange shall not depart from thee. tekuli bavaako. Neither shall my covenant of peace N'endagaano yange y'emirembe be removed, says the Lord, terigibwawo bw'ayogera Mukama. that has mercy on thee. Oyo nate akusaasira. If you go to the New International Versions, Bw'ogenda mu NIV, New International Version, NIV it brings out
The first part says his unfailing love will never be shaken. Number 2, it talks about the covenant of peace. And lastly, it talks about his compassion. Ensonga esatu lwaki Mukama akusimba, lwaki akunyweza. Mu maaso awo tugenda tutandika okuyiga nnono ku nnono. Mukama yeebazibwe. Ennono ezitunyweza mu Katonda, okukkiriza mu Katonda, okusaba n'okutambula n'omwoyo mutukuvu, obutukuvu, okunyweza ekigambo kya Katonda, okubeera n'enkolagana ennungi wakati wo n'omukulembezeewo. Ezo zonna nnono ziri 12. Wano bawaddeko 7. Mukama yeebazibwe. Osobole okukkatirwa mu myaka gino gye tugendamu 10, ne10 eriddako, ne10 erinaddako, ne10 erinaddako, ne10 erinaddako, ne10 erinaddako, bonna okyali mulamu. Oleme kuwangulwa, oleme kutwalibwa bulimba, naye obeere mugagga, obeere ng'olina omukisa ng'oli mugagga, naye nga n'amaka go gateredde, obeere ng'amaka malamu, naye nga ne mu nsawo mulimu kaasi, obeere nga sente ozirina, naye ng'ozifunye mu butukuvu na butuukirivu, obeere nga ku nsi oli musanyufu, naye nga ne mu ggulu gy'olaga bamalayika bakwesunga. Kiki oyagala entaana yo oba ku mulambo gwo boogere abali baawo? Nze kino kyensaba era kyenjagala. Nsaba olunaku lwe ndiba nga nziikibwa abantu boogere ebigambo bino. Oyo ye musajja yayimirira obulamu bwe bwonna ng'abuulira enjiri y'amazima. Ekyo kiri mmala, ekyo kiri mmala. Nti yayimiriranga ku mazima, yayimiriranga ku mazima, yaweereza Katonda mu mwoyo ne mazima, teyalimba, teyabba, teyafera, teyagenda mu basamize kufuna maali, naye yasabira abalema ne batambula mu Katonda, yasabira abafu ne bazuukira naye ng'ayimiridde ku mazima, yatambula amawanga ng'abuulira enjiri nga gy'abuulira ya mazima. Ekyo kye balyogera ku ntaana yange nga baziika. Singa Yesu alwawo okudda naye bwadde amangu, neesunga lwapuca mu linnya lya Yesu, neesunga lwapuca mu linnya lya Yesu, neesunga okwakkulibwa. Yesu bw'ajja saagala kusigala mabega, naye gino gy'emisingi egigenda okutwala okunyweza okukkiriza mu Katonda, okukkiriza mu kigambo kye nga bwe kiri mu butuufu bwakyo, n'okikola n'otambula mu butukuvu ne mu butuukirivu, okusaba n'okutambula n'omwoyo mutukuvu. Mukama yeebazibwe. Okunyweza enkolagana yo mu famire yo. Yesu yeebazibwe. Ng'oyagala boogere kikuziikawo. What do you want people to speak on your burial day? Abeerawo eno ebbalibbali aboogera. The people outside is speaking. Muziike mangu. Bale quickly. Mangu ye. Do it quickly. Kabanga katuvuma. Kabanga kazibu. That one is a hard man. Kayinza otuvumira wano, kayinza okudda engulu ne katuvuma bane mukateeke. He can wake up and abuse us. Please bale quickly. Kayinza ozuukirawo ne katuvuma. Ane bane. Omuntu anaawummulako. Eno bwe bakaaba mbona. Agenze mama. Mukaziike mangu. Agenze mama. Omuntu anaawummulako. At least somebody will have peace. Ebivumo bya wano mama tubibonye. Mukyala we alyogera bigambo ki ku ntaana ye singa bw'oba omusoose. If at all you go before her. Mama ng'afiiriddwa. Mama I've lost somebody. Omuntu awonye. Mumpe ku bugi nyweko kigenze. Omuntu awonye. Mukama tukwebaza olw'okufa. Father, thank you for the death. Kufa kwa mutuukirivu kwa magoba. Amagoba mangi. Mama. Mumpe ku bugi. Era kale. Wakiri. Banne omuntu anaawummula. Emmere eyidde mu kiyombo. Pulesi ebadde bubi.
emmere gye eyidde mu kiyungu. Ekyokubiri. Number 2. Singa gwe osooka omwami wo. If he told you die before your Kuba husband. okufa tekuli amanya asooka oba ani asooka. Because through this no one knows the Singa one gwe who osooka okgenda omwami wo alyogera bigambo If I told kikuuta. you go father, what would the word husband speak Come on, on your marriage? webaza. Father, I think Kiryeko ekikoliko kino. you've taken this Ekigugu mu bulago kikutuse. you've taken this prayer request. To prayer request. Essaawa eyo That time eba nzibu. is a hard time. Ekyokubiri. Number 2. Ku nsi bayinza okwogera ebirungi. On the one people may speak good Kubanga words babadde tebakumanyi munda. because they didn't know you Naye inside. ne maaso ga Katonda. But even before God, Bw'oliva mu mubiri guno. after coming out of this Baali body, abalikwaniriza. who are those who welcome you? Singa ova mu mubiri guno leero. If I tell you come out of Baani this body, abakwaniriza. who are those who welcome you? Bamalayika Are they oba angels mizimu. or demons? Nga bw'ovaamu bw'oti. That when you come out like this, Omwoyo gwe guba guva mu nswesyo. when your spirit comes out like this, Olulandi nga bwe batwe pa mu when nsendala. it's like that's in another rim, Bamalayika nga bagamba. and then the angels say, Well done, "Webale, thou good and faithful servant. omuntu era Come omwesigwa and enter omulungi, into the inheritance of your father." jangu oyingire mu busika bwa kitaabwo." Ogenda ng'olaba abatukuvu ba Pawulo ba Peetero. You go and sit Nga down in the weegattako presence. ng'otandika kusinza. You join them and start worshiping. Oba Oh, bw'oliva mu mubiri guno bwesyo after coming out of this body n'olandinga mu nsendala. and then land in another Olisanga world, bujjama you find the nga demons bulina omuliro mu kamwa. having fire in their mouth, Nga bulina omuliro mu ngalo ne mu maaso. having fire in their hands. Twakulinda obwedda. We've been yearning for you. Buli gye wali oweereza ffe. Hey, gamba fire. Bwe bukuwalawala bwe bukutwala. Ebyo byokebwe. Bwe wajemesanga abantu mu kkanisa. To make people Bwe disobedient. wabalangamu abooluganda amaanyi. Discourage people. Bwe walinga oweereza. Bwe walinga omujeemu. You are disobedient. Bwe walinga atunulanga anywa obuugi mu kyaki. Ng'omalamu abooluganda amaanyi. And you are discouraging people. Bwe wagaananga abooluganda okukuŋŋaana. You could fail people to Buli fellowship. yakusembereranga yaggwangamu amaanyi. Lwaki? Whoever could come close to you could be discouraged. Why? Kangwe. Come. Gere. Bannange. Hey. Ffe twayimbanga mu kwaya ku Victory. We could sing in the choir of victory. Yitawo. Twala eri. Take away. Twala bakebe. You know you are ushers. Temunzijukira nze nakeberanga natuulanga we Don't you mabega. remember me? I was an Nga ffe usher. twaniriza abagenyi. And could Mundeke welcome nze you. munveeko. Leave me Yebinjagaza ki? Fire, In the Mundeke. name of Jesus, fire. Mulinya Nga Yesu, fire fire. takola. When the fire is not working at that time, Nga bukusikasikanya. when they are pulling you, Kolerera work obulamu obuddako. for the next life. Kolerera